Eyaliko omumyuka wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni ngono yali vice president oweguanga eria Uganda omanyi omuganda agamba nti wekata lijiria olugerolo osobola odwe malirayo notegera ensonga lwachi ndogede. Na yenga munkambi eya National Resistance Movement mulimu ebiwayi ebyenjawulo eranga ebiwayi bino mulimu abakulu abenjawulo abavayo mumazima ama tufu neba confessinga off camera nebalaga nti omukulu Bobi Wine abatadde kuninga oba ku pressure olwensonga nti iye nga ye yajja alimu yajja talimu makona olwensonga nti baba gamba nti ba politicians abasinga ababaddewo buli omu yali aina byenonyeza songa ate nabamu jeno Yoweri Tibuhabura Museveni ye yabateekawo omukulu amanyiddwa nga Gilbert Bukenya Dachi yavuddeyo ku TVM na confessinga amazima. Omukulu ono yavuddeyo n'agamba nti Teddy munnabyabufuzi yenna mu ggwanga lya Uganda asobola sigala ku frontline ng'ayita mu masasi agayitingana okujjako omusajja omuvubuka oyo omuto amanyiddwa nga Bobi Wine Kyagulanyi olw'ensonga nti fenna twalaba ebyamutuukako mu campaign ate fenna ne tulaba engeri omukulu ono gye bagezaako omulemesa okutalaga eggwanga erya Uganda oluvannyuma lw'okuba nti yali threat nene nnyo eri jeno Yoweri Tibwabura Museveni. Gilbert Bukenya agamba nti omukulu oyo Bobi Wine obachi omwana oyo aina okutula ku ntebe eyeggwanga erya Uganda olw'ensonga nti mu mazima mwatambulira naddala mu nsonga zino eza politics. Agamba nti bingi bye bakoze ogezaako naddala bonga aba Nrm nti bingi bye bakoze ogezaako okumusika eriyo oba ogezaako omusembeza abeere ku side yaabwe akolere state abeerewo nga owa opposition owekicupuli olw'ensonga nti bino jeno Museveni abikozesa nnyo n'ateekawo aba opposition nengate mwekungulu mulabanga aba opposition nengate mu mazima matuufu teri kyeba opposinga okujjako okubanga bo bayisaawo agenda za jeno Yoweri Tibwabura Museveni. So Gilbert Bukenya nagamba nti Baganda oba n'eggwanga lya Uganda lirina omukisa okuba nti wavaayo omukulembeze ng'oyo omuto nagamba nti yadde bingi byakolebwa naddala mu kubala obululu bw'omukulu oyo Bobi Wine naye luli kya lumu omwana oyo ajja kutuula ku ntebe ey'eggwanga lya Uganda. Fena tumanyi nti Gilbert Bukenya yaliko vice president wa jeno Yoweri Tibwabura Museveni era nga ekisanja wekyaggwako omukulu ono aye natula. So kyovola banti essaawa zino ayimirira bulungi mu kamera n'ayogera ki ekiri ku ground n'ayogera n'amazima. So yavuddeyo nakkiriza n'agamba nti omwana oyo Bobi Wine buli omu amuteekeko eriiso ejjoji olw'ensonga nti ajja kutuula ku ntebe ey'eggwanga erya Uganda. Ku Progen Media tukuwa updates ezigenda maaso likinga, commentinga, mwatwera osubscribinge.